Bwetula ebitambula munsi nebigenda maso mu kyondo kya Arabu. Awuliriza buli lukya ebigenda maso mu kyondo kya Arabu byongera okukyuka. N'okwongera okweraliikiriza. N'essuubi okwongera okuggwerawo ddala. Mukulaba nti abantu abali mu bitundu gamba nga Gaza n'ebitundu bye basobola okulaba nga bongera okufuna emirembe okugenda maaso okwongera okutambula. Essuubi ly'abadde litandise okugenda nga lidda mu mitima gy'abannansi b'eggwanga lya Palestine. Oluvannyuma lw'amawulire agagenze maaso okwongera okulambika nti waliwo enteeseganya ezitandise okubumbujja era ng'enteeseganya zino zigenda kubumbujjira mu ggwanga erya Misiri erya Qatar mu kibuga Doha. Okwongera okumya obusambattuko buno maze ebbanga eddene nga bugenda maaso okwongera okutambula. Era miitinga eno nakoleggolo yatudde mu kibuga Qatar okwongera okulaba nga bayitaayita mu byonna ebyetaagisa n'ebigendo basobozesa okulaba nga batambuza bulungi ensonga okumya dduka maze ebbanga abumbojja. Era onakoleggolo be baatudde awuliriza omulungi bayabuse nga tewali nnyo ky'amaanyi ekyasobodde okubanga ddala kituukwako. Direkita jeno w'ekitongole ekiggwanga lya Israeri ekikesi kye bayita Mossad bamuyita David Banea onakoleggolo komande yazeeyo mu ggwanga lye erya Misiri ng'amaze essaawa 24 ng'ali mu ggwanga lya Qatar gy'agenda ku lunaku awuliriza olunaku olw'essande. Era nga ebwe yagenze mu ggwanga lya Isirayiri okuddayo n'ategeeza mukama we gwe bayita Benjamin Netanyahu we babadde batuuse na buli kimu kyonna nga bwe kigenda nga akyongera okutambula. David Banea okugenda mu ggwanga erya Qatar waliwo essuubi awuliriza nga bagenda okusinga n'abakugu okuva mu gavumenti eggwanga lya Amerika omuli direkita w'ekitongole kya Amerika ekikesi kye bayita CIA gwe bayita awuliriza William Burns. Munteeseganya z'abadde mu kibuga Doha ekyeggwanga eriyitibwa Qatar bakanyiza ne bagamba balina okuddamu ate okusinkana mu bbanga si ddene lya wiiki za wiiki bbiri nga tebannabawuliriza nga balina okuddamu okusinkana amangu ddala ng'okulonda kw'eggwanga lya Amerika wagamala okukomekkerezebwa. Okusinziira ku kiwandiiko ekyavudde mu woofiisi awuliriza eya Prime Minister w'eggwanga lye bayita Qatar n'ekiva mu woofiisi ya Prime Minister w'eggwanga erya Isirayiri n'ekiva mu ofiisi ya Director General CIA gwe bayita Bill Burns awuliriza William Burns n'omukulembeze w'eggwanga lya Qatar mu ofiisi ya Prime Minister gwe bayita Muhammad bin Abdurrahman Al Thani wakati mukubaganya ebizo konna munnaffe nga agenze maaso okwongera okubeererawo ddala. Ensonga gye babadde batunuulira abadde y'eno nti oluvannyuma lw'okuttibwa kw'abadde omuduumizi w'ekibiina kya Hamas gwe bayita Yahya Sinwar kisobola okuwa enkizo egendeddamu okwongera okulabira ddala awuliriza nga baddamu okuteesa n'okumya olutalo olugenda maaso okwongera okutambula. Era wakati mukubaganya ebirowoozo wano ne gavumenti eggwanga lya Misiri yabadde eviiriddeyo n'egamba nti waakiri tuteekewo okuyimiriza wakati mu kusuula bbomu n'okulwanagana okumala ebbanga lya nnaku bbiri zokka olwo nno kiyambe aba Hamas okuyimbulayo abantu bana abali mbawambe okusobola okulya obutaala okudda ewaabwe. Hamas yuno yakigaanye. Era omu bakulembeze ba Hamas amuyita Khalid Al-Khaya yagenda ekigenda kuyamba kusobola kulaba nga bayimirizaamu ennaku bbiri n'agamba essaawa 48 tezirina makulu gonna bo kye baagala olutalo lukomekkereze badalasi badde mu bulamu bwa bulijjo bagende maaso n'okuddamu okuzimba ensi yaabwe yonna ewoomoddwa okwongera okumalibwawo. Omukutu gw'amawulire ogwa Isirayiri oguyitibwa Channel 12 amawulire agafulumiddeko Benjamin Netanyahu kennyini yavudde n'ategeeza bammemba b'ekibiina kye eky'ebyobufuzi awuliriza wakati mu byonna yadde bigenda maaso okwongera okutambula ku nsonga zonna. Yagambye nti Misiri mu ndowooza yonna gy'abadde erina okulaba nga bayimbula abasibana olwo nno kiyambeko mu kwongera okutereeza ebintu byonna n'agamba nti ekyo tekigenda kuyamba wakati mu kwongera okulaba nga kitambuza. Netanyahu yabadde akiguze. Netanyahu yabadde akiguze eky'okuyimirizaamu okusuula bbomu ennaku bbiri zokka bayimbula abawambe bali bana bokka wabula ate essaawa direkita w'ekitongole ky'eggwanga lya Amerika n'agamba nti bandibadde balina okubeera abawambe 8 abandibadde bateebwa.
Hamas byaganyo kukiriza mu nteekateeka ezo yongera lutalo lukomekerezebwe ne bagamba no balina okuddamu okugenda maaso okwongera okwetegereza ku nsonga zonna nga bwe zirina okugenda nga azongera okutambula. Netanyahu yagambye nti ngenda kola ekisoboka kyonna okwongera okulaba nga noonya abantu baabwe bali n'okusanyizayo ddala enfo zonna ez'abalabe b'ensi yaffe olwo abantu baffe bongera okudda mirembe gyennyini egyannamaddala ku nsonga bwe zirina okwongera awuliriza okwongera okutambula munaffe ku nsonga zonna nga bwe ziri. Ajukira wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kigenda maaso awuliriza nga kyongera okutambula, Hamas eyina abajaasi ba Isirayiri bezzeebwamba mu kitundu kye bayita Gaza mu lutalo olubadde lutambula. Hamas eyina abantu ba bulijjo be yawamba ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogw'ekkumi omwaka oguwedde bonna awuliriza ekyabalina n'okutuuka munaffe awuliriza olunaku olwaleero. Netanyahu buli lukya ayongera okusanga obuzibu eri abantu abulijjo ab'enganda z'abantu be bawamba okwonookooteka ne mu kabineeti kennyini asaako n'amawanga amalala ag'enjawulo nga mulimu ne Bufalansa ne Germany n'Amerika yennyini emuwagira okwongera okutwalisaamu. Wakati mu byonna ebigenda maaso nga bitambula, Netanyahu agamba ndi singa tupapa bino byonna ne tubikola mu kiseera kino kitegeeza nti tujja kuba tuwadde Hamas amwaganya wamu ne Hezbollah omwaganya okusigala ng'egenda maaso okwongera tukolako obulumbaganyi bwennyini obwa nnamaddala. Netanyahu agamba ndi wakati mu byonna Hamas ekyaliwo era tulina okugenda maaso okwongera okugirwanyisa n'ogisaanyizaawo ddala era tulina kukola ekisoboka kyonna okwongera okununya abantu baffe we bali n'okutuuka olunaku olwaleero. Era olunaku olwaleero kyovola ni minisita we avunaanyizibwa ku nsonga z'ebyokwerinda teyakkaanya bulungi naye ye ng'amugamba nti twandibadde tukomekkerereza ekintu kino olutalo ne tuluyimiriza olwo nno ne tugenda amaaso okwongera okuzimba amaanyi gaffe ag'enkizo n'okwongera okusalawo okutetenkanya okulaba ebintu nga bitambula. Netanyahu agamba nti bwe tuba tusazeewo kujja amagye gano mu kitundu kye bayita Gaza gonna tugenda kugajjayo tugenda kulekako amagye agamu mu kitundu ekimu wabula ate gavumenti eggwanga lya Misiri kino tekikkiririzaamu. Misiri egamba nti ekyetaagisa kiri ekintu kiri kimu kwe kulaba nga ddala tusobola okuba nti amagye gonna gaviirayo ddala ku nsonga zonna wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kitambula. Omu ku bakungu b'ekibiina kya Hamasi ono n'atuula mu kibuga Doha mu Katari bamuyita Hassan Badran. Badran ali mu kibuga Doha mu Katari yagambye nti wakati bo kye beetaaga olunaku olwaliro si bintu baagala diiru oba baagala proposal yenna egendereddwamu okwongera okukomya byonna ebitambula olwo ensi eyongere okuteerera nga terina buzibu bwonna bo kye beetaaga. Hassan Badran agamba ndi ffe tuli beetegefu okugenda maaso okwongera okutuukiriza byonna ebyetaagisa era tuli beetegefu okuyingira mu nteesagana zonna ezigenda okukomya dduka ono n'okugenda maaso okwongera okukomya okulwanagana kwonna okuli mu kitundu kino nga bwe kirina okugenda awuliriza munaffe nga kyongera okutambula. Bibadde bikyali bwe bityo ate obuzibu bweyongera. Ajjuke olunaku lw'eggulo Isirayiri yazzeemu n'esuula bbomu e Gaza era abantu abawerako e Gaza ne bafa era nga kigambibwa ndi abantu abattiddwa basukka mu nkaaga mu kitundu eky'ommambuka g'oluwannanda lw'e Gaza olunaku lw'eggulo mu Isirayiri ennuba zagenze nga ekola mu bitundu eby'enjawulo. Era wakati mu byonna awuliriza amalwaliro gonna mu bitundu by'ommambuka g'ekitundu ky'e Gaza gonna gajjudde abantu n'abamu abafiiridde naddala mu kitundu ky'ekimu. Isirayiri wakati mu byonna ogenda maaso okwongera okubikola abwetu olukyokulayo oluku ne luyisa n'ekiteeso oluwera naddala ekibiina ky'amawanga amagatte n'ebitongole byonna ebadde biyambako mu kutwala obuyambi e Gaza obwoddamu kwerigisiza mu kitundu ekyo wadde okusindikayo obuyambi. Amerika ku nsonga zino evuddeyo. Gavumenti eggwanga lya Amerika erabudde egambye Isirayiri n'egiga nti Isirayiri nga tunaba kuyisa tteeka ng'erifaanagana ng'ero mu bitundu ebimu lowooza nnyo ku kigenda okuvaamu. Olw'ensonga ndi abantu bangi bayinza okufa enjala singa ddala ebitongole bino biremererwa okukolera biremu okukola omulimu gwayo mu bitundu ebyo ekiyinza okuvaamu tekigenda kubeera kirungi n'ekimu. Era Amerika esabye Isirayiri okulaba nga etunula mu tteeka eryo eryayisiddwa lisobole okuddizibwa emabega kiyambeko okwongera okulaba nga abantu bano awuliriza nga tebatondoka njala wadde okusaanawo mu nkambi z'abanoonyiboobubudamu ze balimu olunaku olwaliro okwongera okufuna obuyambi bwo kennyini awuliriza munaffe oba nnamaddala. Isirayiri kye yakoze olunaku lw'eggulo yalumbye akabuga bakayita Beit Lahia kali mu ggwanga lya Isirayiri n'ekasuulako bbomu okumpi n'eddwaliro eriyitibwa Al Auda Hospital mu kitundu ky'ekimu.
era director wa dwaluno ili Al Auda Hospital agambye nti abantu abalumiziddwa ng'oggyeko abaafudde baddusiddwa mu dwaliro nega ebikozesebwa mu dwaliro nga tebimala. Agambye nti abantu abasukka 10 be baddusiddwa mu dwaliro munda okwongera okulabira ddala nga bongera okufuna obujjanjabi nenga ebikozesebwa tebimala omuli eddagala omuli amazzi gennyini gaade gasaliddwako n'omusenga tebalina okuyamba ku bantu bano wakati awuliriza mu nsonga zonna munaffe nga bwe ziri. Amalwaliro gano abantu gye babadde baddukira gye badde bafuna obuyambi n'okugira nga babudama agamu gonna gaziyizibwa abantu bano obutagatuukamu. Beti Lahia kumbi ebizimbe ebisinga byonna Israeli egenze ebikuba ng'ebisuulako bomu era gutuntunu ngusigadde mu bbanga awuliriza mu kitundu kyekimu kyekyo ku mbeera ze kennyini nga bwe zigenda maaso kwongera okutambula. Abakungu ab'enjawulo mu bitongole eby'enjawulo bavuddeyo ku nsonga ne bavumira nnyo ekikolwa kya Israeli ekyogezaako okwagala okuziyiza obuyambi bwonna obadde busindika mu kitundu kye Gaza omuli n'omukulembeze eggwanga lye bayita Palestine omuli ssaabawandiisi w'ekibiina ky'amawanga amagatte ayitibwa Antonio Guterres omuli omukungu w'eggwanga lya China awuliriza mu UN gwe bayita Fu Kongo omuli gavumenti gwanga lye bayita Russia omuli gavumenti gwanga lye bayita Bungereza kuno yavuddeyo ne gama kikyamu okuli eggwanga lye bayita Jordan okuli Ireland ssaako Norway Slovenia ne Spain Australia kyogeddeko ne Switzerland bonna bagenze maaso ngala okukyogerako. Amerika ebadde yogera ku nsonga zino awuliriza omulungi abantu omukulembeze oba minisita wa gavumenti gwanga lya Amerika ow'ensonga ezebweru agambye nti bagenda kwogeraganya n'abakulembeze munda mu ggwanga lya Israeli okwongera okutula ekintu kino lwaki Israeli ekintu kino awuliriza kyatuuse ne kigenda mu lukiiko luganga olukulu okwongera okutuwa ku nteeka efaanagana ng'eno awuliriza wakati mu nsonga zonna munaffe nga bwe zatambudde. Ajukira ndi ebago lino libaddeyo kumala akabanga baali bayagala dde okukola omulimu guno mpaka lwe basazeewo ebago lino oba amabago abiri ne gayisibwa ku nsonga eno wakati mu byonna nga biyitira mu lukiiko olukulu olw'eggwanga ekimu ku bintu ebyatunuliddwa ne biyinza okwongera okuvaako obuzibu bwennyini obw'amaanyi awuliriza ku nsonga ez'enjawulo nga bwe zigenda nga zitambula mu kitundu kino ekiyitibwa Gaza. Obunkenke buno bukyagenda maaso okwongera okutambula bongedde okweraliikiriza n'okutiisa ndisengete singa zino zinagana okusobola okugenda okuyingira awuliriza okuba n'essuubi ebinavaamu tebigenda kubeera birungi naye abakugu bagamba nti bino byonna Netanyahu byakola byandireeta obuzibu jjukira mu Amerika bagenda kulonda agenda kuza omwezi 5 omwezi ogw'11 era buli omu gy'agenda okulondera yamaze dda awuliriza okwongera okulaba nga bateekateeka bulungi enteekateeka zonna awuliriza nga bwe zinaatambula wakati mu nsonga zonna nga bwe zinaatambula kigambwa nti ekivuddeko abantu abamu okwekubira kati nga balowooza Donald Trump singa n'abazze mubukulembeze ayinza okukyusa ku bintu bino n'ayimiriza olutalo ly'essuubi we likyali naye obukulembeze buno buliwo obw'omukulu ayitibwa Joe Biden emyenda eno eyinza okugaana okutuwa ku nzikiriziganya yannamaddala okusira ku bintu byonna ng'ebigenda awuliriza munaffe nga bitambula. Yo e Lebanon, yo lutalo na lulu kyatambula. Lebanon onako